Kakati Katonda bw'aba nga ntegedde n'antegeera n'ategeera n'omutima gwange, lwaki nze seewaayo okumutegeera? Abooluganda, ekyo kye kigambo. Lwaki teweewaayo okutegeera Katonda? Lwaki tetufuba okulabika nga Mukama y'atusookera tumutegeere, kubanga ye nnannyini byonna? Bwe tusaba y'atuddamu, ye mukuumi waffe, y'atuwonya. Wano Dawudi agambye nti, newankubadde nga ntambulira wakati mu nnaku, olinzuukiza. Newankubadde nga waliwo ebizibu, newankubadde nga waliwo ebikulema, Mukama y'agolola omukono gwe n'akukuuma. Wuliriza wano mu KJV, mu KJV ey'Oluganda agamba Mukama, mu NIV asooka n'agamba, Mukama alituukiriza ebigambo ebinfaako, okusaasira kwayi Mukama kubeerera emirembe gyonna, toleka mirimu gya mikono gyo. Mu KJV agamba nti Mukama agenda kutuukiriza byonna byakoze eki byanteekeddeteekedde. Mukama alituukiriza byonna bye yanteekerateekera, kubanga mmanyi ali nange. Bwe nfuluma abeera nange, ne bwe nnyingira abeera nange, bwe neebaka amanyi bwe neebaka, ate era ne bwentuula bwe ntuula amanyi abeera nange, amanyi ebirowoozo byange nga biri wala. Wuliriza, agambye nti onoonyeza ddala ekkubo lyange n'okwebaka kwange, era omanyi amagenda gange gonna. Owooluganda, Mukama tosobola mwekweka, amanyi amagenda go gonna, amanyi amagenda go gonna. Wuliriza, Dawudi yategeera Katonda nti amumanyi. Okwo kukkakkana n'okwetoowaza ggwe ng'omuweereza. Mukama akutegeera bulungi, naye naawe olina omutegeera nti akutegeera. Kiringanga muntu kubeera ng'akutegeera, ng'akwagala, naye gwe nga gwayagala tobirinako, tobitegeera, tobimanyi. Naye wano Dawudi yategeera nti Katonda amutegeera. David knew that God knows him. Kati ne Dawudi n'agamba nti, kale Mukama, oba onjagala bwotyo, nange kankuteekeko omutima. Abooluganda, Katonda akutegeera. Wuliriza omusajja ono bwe yabikkulirwa Katonda. Nange olunaku olwaleero njagala okubeera nga ŋŋamba, Mukama, wembadde sinnakutegeera, nkusaba Omwoyo Omutukuvu ondage, onneerage ggwe, nsobole okukutegeera, kubanga bwe ntegeera ggwe Katonda, ebyange byonna bibeera birungi. Ntambulira mu ggwe, nsinziriza mu ggwe, njogerera mu ggwe, neetoowaliza mu ggwe, nenjogera ekigambo kya Katonda, kubanga nebyenjogera si byange, wabula njogera ekigambo kya Katonda mu kwetoowaza. Yesu kyeyava agamba nti, abange, muyigire ku nze, mweteke ekikoligo kyange ekyangu, kubanga nze ndi muteefu, ndi mukakka mu mutima, ndi muwombeefu, ate nina emirembe, nammwe mulifuna ekiwummulo eky'omu myoyo gyammwe.